kyagiyisa bubi nnyo nti abantu baali bategese olutabaalo mu kuziika omugenzi Pascal Kayongo atijja kubeera kyabulya z'amaanya bwe sitandika na kumanya gye nnina kukola ekyokwebaza abantu bonna abatindika eŋŋendo okuva e Bungereza, okuva mu Amerika, genda ne bagenda okukiikirira mu kukali nali saamulabako naye kyankakatako okuziika kuba naffe abawangalira e Bungereza bangi ku bo baali balaga obumu, obuvunaanyizibwa, amaanyi ate bwe nayogerako ne pulezidenti era baali balimanyiganye. Naye ekirala ebyobukulembeze byange nze nga ngamba bannayuganda nti bisibuka mu mikono gya Mathias Birekerawo. Nsooka nakwatagana naye mu nsonga nyingi, namuyigirako ebintu bingi nnyo, nabwe kityo kibadde kikulu okulambulula ensonga nti twagala okuyimirira ne famire ekisooka okubasaasira. Famire ya mwami Nsubuga, famire ya mwami Pascal, famire bonna ennyumba eyo yonna eyekiwangala twagala okubasaasira olw'okuviirwako omuntu w'obuvunaanyizibwa wange abadde takuliridde nnyo nti akuliridde emyaka, abadde akyali muweereza eri abantu komente ye London, mwafiiriddwa nnyo omuntu. Pascal abadde ayamba okubridginga home gap nti ebintu byonna omuntu bye yeetaaga ebiva eno eka abadde asobola okuba nga mu dduuka ali asobola obiguza nga munnayuganda nga amatoko munnayuganda asobola okugalyako okugamba y'omu kwabo ababadde ba trading mu home products z'abannansi kitegeeza abadde ayambako okukola bano be bantu bandibadde bakubira emizinga 30 years a transacting a business e London ng'eyamba bannayuganda abalimi yandibadde alidi organized, yandibadde aweebwa funeral erine bigger than the national unity platform oba president said yamuwadde kubanga abadde ayamba to create jobs one, abadde ayamba ne mu production nti value chain emmere bwe banga oli agikoze wano n'agitunda e Bulaaya sente ziba mu dollar kitegeezo n'atunda naye afuna nyingi okusinga nze yandigenza oga nti mpaayo eri esatu tuli wamu kakati ekyo njagadde okusaasira abantu b'e Bungereza, njagala okusaasira bannayuganda mwenna n'ate njagala n'okusiima famire olw'okusobola okumukomyawo ne bannantu bonnaffe bonna abawangalira e Bungereza nti wakati mu mbeera yonna twasobodde okumukomyawo n'aziikibwa ku bijja by'abajjajjaabe. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Ombuuziza munnange ffe ekisooka ffe tuli balwanirizi ba ddembe. Tuli balwanirizi ba ddembe. Including eddembe lyabo abatakkaanya naffe. Ntegeera bulungi. Including eddembe lyabo abatakkaanya naffe. Kakati bwe tuba tetukkaanya naawe naye ng'eddembe lyo linyigirizibwa ate kitukakatako nalyo okuliwa ekitiibwa. Ffe tutambudde ne bannamawulire era bakimanyi nti ffe buli muntu tumulwanirira mu the line of their duty. Era Kayongo naye wafuna ebizibu inna lillahi wa inna lillahi muganda wange Ramadhan anagamba ebiseera ebyo nti nga 12 yaweze ennaku ana nali mukwasiza ng'era ebyamateeka yakuteeka mbakira ya ntibe nga naye alinze kugamba nti bali kubajyamabunda era nga nti amusiraamu Kayongo muleke ndajya muwulirize. Kakati kyengezaako okulaga nti
obutakkaanya ku ddembe ly'obuntu tebuliiwo mu ffe. Kyova la pulezidenti yava nagamba superpower zisibwe mu mateeka amatuufu naye nga superpower yagezaako okuba abantu amasasi kamoja. Paye mukulembeze talwana kakasa, alwana kulaba nti waliwo obwenkanya. So omuntu yenna njagala ategere nti oli okuvaayo kujja okwogera nga bwe yandibadde azaayogera tekyandibadde kizibu, naye obuswavu bwe bwajjidde nga ab'ewaka batuse n'okwagala okumuggyako akaki akazindaalo. Waliwo kye njagala onzigireyo waiswa nti bino byonna bye twalaba mu kuziika, abantu abaali beebuuza nti bamemba ba Nuupu ne batuuka okulubagana to that level. Mu luzungu era ekigambo kye bayita errant, tuinamba errant members be batya abo mu Luganda, ab'emitwe eminene, nado headed lambulula mwawo. So abamu basobola okukikola. Ekyokubiri tuinamu abaali batwerimbikamu nga bwe twabazuula kyabanyiiza nnyo. Tuinamu abalina abatulinako obukyayi olw'ensonga gye tuyimiriddeko ey'amazima n'okulwanyisa enguzi. Then tuyina ne gwe tuli mu kusuuza ekikapu eyadduka eyafumita mu luwombo lw'abannansi. Ekyokubiri akanyonyi ka Nadibanga nakagamba abalala bannaddibanga era enkola yaabwe wagirabye. Nadibanga omulimu gwayo kusaatuula maziga teze bantu butaganywa. Yo oluteeka bwe kati kanadibanga nga kajja kagezi nnyo kagalinda era kagezi nnyo kwekyo ekyo galinda gateeke era ng'oluteeka bwe pa nga kayingira nga katabula era olumala okutabula nga kavaamu tekabaamu musinga kadda musipiyo kavako nnyo. So tuyinawo obunadibanga era ndowooza bamanyi nti tebayinza kuddamu kudibanga bintu bya National Unity Platform. Ekyokubiri gamba nali wano niŋŋamba abantu nti Nuupu nnyanja, Nuupu nnyanja wedaabo nole nti wamabunda manene asibe tayimu mutidi mu bulago atatidi mu kimunkende aidda ajja kutengejja paka Misiri mubigambe tomanyi nti omuntu n'agwa ku River Nile omulambo bwe gukubula wano wonna osinagulindira eri Egypt Misiri ninakyo njagala nga gutengejja obuuza ba Mediterranean nti mugubwaineku tigwabise wano gwaviireeyo. Manye nsi naddala mu sabbiiti amawulire agasinga bagasuubira wano era nga baagala okutegeera ekigenda maaso mu ggwanga. Obedi wa mukolaki munange eno kati eno eprogramu ya radio gyembaako? Yes, twali tugendeko kwa Bedi nkenzijukiza n'abawuliriza banzijukize. Twali tumwogeddeko, alina ekyokumwogerwako. Manya Bedi abantu balina kye babuusa amaaso ajja atya mu kalulu. Yes, Besigye bw'akola alliance ne Paulo Kawanga Ssemwogerere najja mu kalulu ako baatandika okunoonya omuntu eyali asobola okubeera n'erinnya erisooka eryabeesigye ku ballot paper kwe kuleeta Abedi Bwanika asikirize Besigye okuokipayinga position number one ku ballot paper. Bani abalireeta? Nkutidde ate nkugambe baalireeta anti awo njagala enu namwatulira Yoweri Kaguta Museveni waike era meeting yatula Makerere olwo nga akolagana nabo mu bino ebintu bye yasoma wasoma omuddo Latala Kamala yogira ekika ekirala mugira ebika maasoma ku muddo bantu bajja kukiwandiikira kakati ebyo bye yasooka obaga atambulizaamu kubajjanjaba muddo pasikala mu ebyo biki ebyo ebitu byabaamu kakati bwe bukugu bwe kakati abawa proposals ze mu ebyo ebyokujjanjaba omuddo
y'okujjanjaba omuntu era ne bwe yayogedde mu kufiirwa omuntu gwe yayogeddeko yabadde tasobola kuvaayo kuba baayawula gwe yabadde agamba nti yamula era yadde kyobola yagaye tamanyi nti waali ekyokubiri kakati nze mbeere n'obuzibu n'omuntu gw'omanyi bulungi nnyo nti bakubuulidde nti gw'osooka omuwulira nga bamaze okumanya nga Uganda yonna egamba kimu nti nti besi gyawangudde besi gyali mu kkooti aleese omusango aguleese agusabise bulungi obujulizi obuli ku fayiro nti ayo oli yawangudde bulungi nnyo mu kalulu ke yagamba nti bawangudde bulungi nnyo ke kalulu kakoza mutale ke yasinga okuba mu bannansi akalulu kakoza mutale ke yasinga okuba mu bannansi ke kalulu Abedi Bwani kake yalayira ekirayiro nti yakyasinze nti kanambo akalulu k'obwenkanya ako tekabangawo ko nga kaliko n'abafudde bwe bakubye amasasi bulange ati ze neewuunyiza ontegedde bulungi nga kaliko ne bakubye amasasi wa ebulange ye yagenda n'akuba ekirayiro nti akukana akalulu akalulu tekabangawo nze ekyasinze okuneewuunyisa waiswa so nze sijja kumala budde ku ye ekisooka kubanga okumala obudde ku ye kuba kuva ku nsonga nkulu yabadde mutume ate ebigambo ebyo tebyabadde bibye kubanga bwe bavuddewo ne bagenda mu bbaala bye bayogeredde mu bbaala byalaze bye babadde bateeseteese ekisooka baluyise lutabaalo kitegeeza babadde baze mu lutalo ffe kitutaamanya kuba mu bigambo byabwe bagamba nti olutabaalo mukulikayo mu lutabaalo mu kuziika baluyise luki lutabaalo ekyokubiri bagamba tetuyingira Masaka twasisinkanye Masaka kati simanyi oba bba abasobodde obutoogera be basalawo Masaka oba nedda kubanga mwami Abedi babadde bamuyita ajje ayite Mpuuga mwami Mpuuga yabadde papase mweso omuzindaalo omutegedde bulungi okusiiwukako okwempisa nekuleetera abafamily okugaana Mpuuga okwogera ne environment yabaddewo nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yekka yayinza ate okukakanya abantu okuddamu omukolo okugenda mu maaso wanjagala wanjagala ngakitalo kunjagala nakoolo mukwano mu bantu wakati kufiirwa that leadership waliwo akagamba okulembeza obwo waliwo akagamba kantabudde waiswa mu bigambo ebyayogeddwa ku mukolo lwaki mutta abaana abakulembeze ba Buganda kati ekyo kyokka kyetaaga okuinterrogatinga kitegeeza abatta alina superiority okubatta superiority wankizo okusinga abano nti alina amaanyi g'abataddeko g'abakakanyisisa mukkiriza amaanyi ago nti gye gali era gaaki abatisa mundu oba abatisa amaanyi g'abantu kkooti ya watu ni kkooti yalipo ebagambye tebagenda bikkiriza kkooti ya watu ni kkooti yalipo kkooti ya watu ni kkooti yalipo najja wano ne nkugamba nti kino kyannyonnyodde abanansi nti ensonga nzije mu kkooti eri ey'abantu omwenda nkiziza mu bantu mmwe kkooti ya wantu ni kkooti yalipo gwe gw'osinga tiyabadde Kyagulanyi Robert Ssentamu omwagala w'abangi okumanejinga kulawudi eri kankubuulire twali tuyinza okuvaawo nga Abedi mufu muve mu by'okusaaga bye tulimu bino bye tuli mukola emboozi ensonga n'efuuka ntono kubanga bo babadde bategese kutemula Kyagulanyi meeting baazituza Kasajjagirwa era ne batwala abantu okubatwala ku saiti okola obulumbaganyi ku pulezidenti kubanga ffe tuli less human ffe kitusobola tukolebwako ekintu kyonna kuba ekitutawaanya wano ffenna tutuzeewo lwaki mulugube gwa bifo Father Kibi yagambye nti okweyagaliza ebifo ne bava mu kusavinga abantu ono ekimutta kintu eki official leader of opposition na wa commissioner kati oyo abakubiri ng'era bolaba nti mawu kati minisita nti bo
olutabalo balufula lusuku office zafuka nsuku tebalina chebaliko tebakulimba gwe muna Uganda ntibalina chebaliko ze nina omukulembeze gwe natwala obudde nengena nensinkana nampita mu kitundu ekimu ne China gano okumunywa naye nga ye byannyonnyola ensonga zaage zaako okukunnyonnyola akulaga nti yeetagayira obudde okusooka okutegekera abaana be okuba nga yenyigira mu lutabaalo butereevu kati oyo gwoyinza okumwesiga wakati mu nsonga ezi nga zikinyiitira so ffe tetulina bukyayi ku muntu yenna neche nagama nti amazima gama na negakola ki ensonga gye batugamba nti yali yabukyayirereze ku floor eri mu parliament era nga bayimiridde kibiina we kyayimirira kati era kyagulanyi yagambye sekikubu kyagulanyi yagambye saropendi ye saropendi yali minister mu gavumenti ya NRM she was a minister ya mugambi ya gambi yoli omukyala avamu ambuka gwenda byo the issue of accountability on public funds you cannot run away from it katolwalero ekintu kyebalowooza nga nti kyali kya social media kize to account olwalero abantu abagamba nga nti abo abatulimba olwalero banita mungu bakwatibwa nga ba investinze Bungereza bakwatibwa nga baana bawe basomera Bungereza ntegede bulungi so the value chain ku omukulembeze yenna alowooza nti ffe luno lutalo tululimu on personal basis kyenagamba nti tetulina nabudde bubanantondo kubanga obuvunaanyizibwa bwe tulina abantu essuubi eriri mu bantu ku ffe kwe kuba nti tusobola okulaga obuvumu ne twambulula obwannakyemalire obulimba obubadde wano nti olwali kati kyewali ogalidde ng'okisse social media buli radio giguze buli tv ogiguze mubastardizinze mukute NUP bafusa ababi bokka kuba NUP yatuuka ne banga ffe babi nga buli kyetwogera tekiri factual lwaki tekiri factual kubanga the point they want to talk about is corruption and that corruption obufuna uwo kizingire mu nyumba fetwalita do safe landing ne kirungi bagenze kino kyatuyambye nti bagenze mu bala bachuzinze genda mu bala bebanywedde ku mwengo lina jamwe koti ne balangirira nti bagala bwa president ekyo kati fetu cheyanza tucheyanza katate okulinya ku minzani golaba Katumba obate twanyigira Katumba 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 Jared atefe tuinzo Katumba oyi Katumba oyi golaba tukana Katumba oyi tojja kakati ebintu ebimu fete katinga ebirubirirwa by'omuntu bibera bavas ontegedde bulungi kuba badiklearinze mu balant bajja kuba president hira fetu bayuza ayuza chechibadde kirubirirwa kyabwe era bajje bakituukirize tewaliwo monopole ku buvunaanyizibwa bwaffe just fetu agamba nti tetujja kuba na muntu nga ku makyali naffe olweggulu ng'alina nakyemalira bagabana ssente za ggwanga kakati genda yabagenda okukkiriza nti mugabani kyetwayogerako emyezi ebiri ne bagaa tuli high handed leero kikomyewo mu paalamenti nga tuweereza ebikya twogedde ebigambo bingi nnyo era kyali kyangu nnyo omuntu okulowooza nti NUP egenda kuggwaawo tewaliiwo kaseera kazibu ke twasanga nga kulwana n'amazima okulaba nti gannyikira mu bantu kino kimwasanze Masaka temwatiddemu ekiriwe kya ate Masaka gwe bwenzije wuwo n'otasobola kwogera abaana bo ne bagaa ataata sirika yogera nnyo bulijjo sirika ebyogera tebigasa lekaleka bali abagenyi boogere ekyabadde Masaka nzisaagala kukyogerako mu mbeera yonna zenyala kwebaza Katonda nti twakomyewo Kyagulanyi simufu kubanga ekintu kyonna kibateekerateekera mu baraks gwe wali webuzizaako abaali bakuba kato wali webuzizaako nabo bava Kasajjagiru
mukutendekebwa era mpuga ayita muje neagenda okuyita nga bayita nti muje nga waliwo abali mu nsiko nga waliwo ate abali naba bali musanyu okulaba ku president kubona mwangu nnyo gwe okuwaayo essente zo nti bamutuseko obulabi naye bw'atuuka biba birala n'oligoba wawadde era bwe batugambye nti ah foli omubbi namwe yatuwadde ku ssente zaffe nti omubbi yatuwadde yatuyise so tubisuubirwa ebyo byonna mukalukalu tajja buseera ne bwebumwokya kugamba nti abuntuse mumamiro wene bagiyita Pearl FM 10 7.9 ekkula ery'omuntu wa bulijjo gye buvuddeko katono ekibiina kyafulumya enteekateeka z'okuddamu okutalaaga eggwanga nalabye poliisi egamba temugi ekyalina byekyetaaga okutegeera poliisi yes basoma ebbaluwa enanga si ya poliisi enanga si yayogerya poliisi enanga olumu aba n'ebibye munnange olumu enanga ajja nga talina kirala onyangu ng'alina kirala kubanga as far as I know ebbaluwa twazikola era zaabaweebwa yababagamba ki it's amateeka tegatugamba kubasaba lukusa kubaba obanga ate oli kibiina kya byabufuzi ezigenda okulembera eggwanga nga naye ate okugenda okwogera n'abantu olina kusaba poliisi lukusa mu military state oba olemeddwa muyaine demokurasi era tutakabanira demokurasi ate abantu bonna ebiina bitambula leero Dr. Besigye abadde Masaka NRM etuze enkiiko zaayo everybody is moving siraba lwaki ekyaffe kifuuka ekyenjawulo so kati njagala mbulire enteekateeka y'okutambula eggwanga eyimiriddeonakulwenkya pulezidenti asuubirwa mu disitulikiti ye Kamuli abasoga bonabona omukulu Kyagulanyi Robert Sentamu ife gwe twakazaako erya Ngobi aidda kutalaaga disitulikiti ye Kamuli aidda kuwaya n'abataka bana abasoga omukulu atuwaire ennaku ebiri ddonka olunaku olw'enkyo ali mu district ya Kamuli ate olunaku olw'okuna aidda kuba mu district ya Bugweri mwide tubugumirize omudingu waife omubedde waife omukulembeze omukolo waife His Excellency Robert Kyagulanyi Sentamu basuga mwene kumwakoba nti a ono tulina kumugulika lina lya Ngobi ajja kuwaya atuwaire bwanaku ibiri ddonka busoga tujja kuba n'ennaku ibiri ddonka ennaku edo dibatidimala so ennaku edo omusogo w'enkyukakyuka oyenda Kyagulanyi oyenda Uganda empyaka oyenda busoga ey'omulembe olikwenda okutegeera busoga erikyuka etya iwe olina kuzaana paati ki waayo bwanaku ibiri ddonka tembeeta omukolo waife mwide tulaga amaani bulido busoga niffe tusinga kulumulundi guno batatulumbagana mwide tubeewo bangi kyododo tukole ebitakolebwangaku tuwandiike political statement ate nkani egy'okubasula eiralo ndidi bulungi naawo nti abantu mukamuli ndikwenda okwebaza Jeno Sauda Madada Jeno Sauda Madada ali ku ground ndikwenda okwebaza Pastor Muwanguzi ndikwenda okwebaza Eastern Mobilizer Akaluya ndikwenda okwebaza muganda wange Swengere ndikwenda okwebaza Jamal Mukuve ndikwenda okwebaza Abakamuli ndikwenda okwebaza abakulembeze mwena bentamene maina buti mwena abalikolo mulimu omunene ndikwenda okwebaza muganda wange Mawata ndikwenda okwebaza abakulembeze mwena abali e Kamuli abalikola emirimu olwaleero ekibuga kimaze okutimbibwa ebigogo biri kusimbibwa imu abantu enki ezira ebyokunkwanta ate mufumbiro saa emeka oyudde abasuga mujja mwena mwatandika ate okundaazi ate mufumbiro atikobye ta iwekeera enkyo tojja kukola tandika kugoberera pulogulaamu alijja kuyingira ekibuga bw'anayingira ekibuga ekyeidinda agema atyo Kamuli ng'aligeme Kamuli aba akagoma aidda kubalamusaako abe namulesa ali awo kira college butiki aidda kubala musako so mukere ncho omusogo tatawana kunkubira isimu ate kumbuza program ate nkanali kubira saime omukulembeze na kuibiri ajja kuba musoga ayogere kunife imwaba kaaba ile bakubanga anti mumulire ku muluta kumwide mumulute ku ali nimwe na kuimeka ibiri donka but na veyo metandiko kutalaga Eastern Uganda ngatumaze okola statement tyabasugani fetu kulembere okwenda okufulumiono eyatukoba ntegerera kwa 45 so ndi kwenda okungaba soga atenze bwe mbakunga tienda mulinde irobo zilindi Alex Waisa mfumbiro ndiko babantu baife iwo oli muntu wakagulu oli kuja kuva buyende oli kuva iganga
oli kuva butiri oli waidinda ona atandikira butiri oli kuva mwiri oja kuba wawana oja kuva bufurubi oli kuva na mwenda wa pasta muwanguzi oli kuva wanu waiguru wa swengere obo oja kutambulira wa pasta manje chilikuwa mulwancho ezira kubuza kundi tulikuidaka muli no mukolo wa imwe His Excellency Robert Chagulanyi Sentamu mwena mwena gomaka zako erina lya ngobi kodingeri yechindi chulukwendo kunkulu so program ditambula bukalamu omuliro guli busogeyo abantu bali kukuba bali kusite ngoma ni Chagulanyi ajjo kuba ningo bino waibwe no waibwe ebi tugaita binji because tumuwe ine abasogana abamukuziza bamuwe inenga alikula fuba nokutawe ndawulu mubula mbwa abantu ata atwenze omusoga endo kumwenda atwenze atlowozi zaku buli bwakolati busoga kitegeza tumuli kumwoyo so iwo musoga we nawe naende za busoga vakuone aida musoga yabakudalira after 40 years nditabwe nanga kubwavu buli kubaluma vakuono eyate misolo kone bipalati kubikado byaimu vakuono eyaiza busoga inuma from the industrialization diali vakuono yatusimbi semiembe no busimizi ato busimizi bwali miembe omwaimwe abasoga mwena mwena ndikubasaba olunako olwenjo abakamuli ajja kubitawe dinda ajja atyo paka kamuli abantu baffe tulikubasubira okumwaniriza mu mutima omulungi okay nze muzukulu wa jajja buda kayongo haki tuli mu program na mwatulira simanyi wotuna dira wano kulu okubiri masaka tunabamunda bamubudeyo masaka abiri mwenda abiri mwenda tujja kwa lwa kusatu njo kulu kusatu tujja kwa tugenda nkera oh so wano kajja kuba hanae nabawo kubanga atedi masaka bategese na kasiki bategese akasiki abana abo bwala batanafumbirwa nabo bagalogwa mukolo gubero omukisa gwabwe abana abo bulinza batanafuna abana baba nabo bali kwecho akugamba ekigendo kube masaka alete kibanga baba de bampita ne bana emuleke nga buli omu ampita te waffe twagala jangu tuli ekumbuza ekiro nga nde bannange ndi muntu omu siyinza kuba masaka mu bitundu kikumi so njagala okukakasa titujja kubere masaka ate kugambye bwe twabadde masaka eyagamba nti nanyini njegere yabulidde mu ntebe yabulidde mu ntebe bagiyita pale FM njagala kutamasimu wano njagala kutamasimu dakika zire sigali nenga sinatamasimu waliwo kwe mulugunya kwe narabye kuba na mawulire be masaka gabagamba nti bakubiddwa munteka teka nga muli eya tebagamba banenya kibina kinyupi abanamateka abana mawulire balimba twasabye obujulizi waliwo kamera nga bibiri tetuyinza kubanga bakulula omuntu kati wali kamera titusoboka ngira waliwo emu ne bakulula omuntu oyo omwala gwe nalaye azitwakiro nga bibiri wala kamera girira ddala tayinza kubanga bamukulula Neba mukulula. Ngato wali wo kamera yone kozechi. Ekyo kubiri. Omu yalimbi. Nti aina kamera. Nze yali ampadde ko interview yo mwala wa NBS. Akozesa sim. Mulala wa radio. Wa radio abane kamera. So obulimba tebusa kuwangala na ye tumanyi nti humiliation. Yabadde ku baganda baffe bana bagalatia babadde balina okunoonyaawo emboozi eyimirizibwawo Feriko di yaffe NUP ekolebwa mawulire yes era tulwanirira abamawulire era ffe tuli bavanguards okulwanirira abamawulire n'ekyokubiri si kituufu leero ngenda kuba ku NBS kumakya mbadde kusanyuka tetukyogedde nako its not an issue ne bakama baabe bamanyi nti bano balimba kubanga nze kugambi nze ni NBS yansindika masaka muna mawulire oyo nze yamuyambisa simu yange kukola gulire kakati yafunye di kamera era lisiiti yagituletere alete lisiiti NBS etuwe lisiiti ku kamera giyamuwa gyagambe yayinondeddwa NBS etuwe lisiiti kweyo kamera giyamuwa yayinonesi
ndabye kaunga bagama anti betaga statement yokuba mu kibiina mu bwetu mu betonde je mpadde abo bayayi kale oli falisha magembe te yazika kulumbete yaliko mukozi wa mpuga yomukubali ne mulukike kasajja giro lokuta chagula nyakati nzenze je wano munyonyolenga muna maulire no please bajita pale FM nzeka yongo hakim kanzje program namwa tulira njagala kufuna ku masimu okuva jemuli ate tulire mwensonga bwemugena masono kubanga muzitembeta ku 0759 0700 ne 0782 3 6 kwemba muita tugezeko kuita mu bufunze then subulo kubanga mfuna byemugamba kanta andike neno hello. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nukunka yungu wakwe na mkanda wangi. Aniono? Kuse kupasope nema yungu mkula isuyo. Yungu ya mkula mwenye songa zi. Na uweka mbutufu mwenye sana yungu kwenye mwenye kuno. Eni yungu kichikita ekisikate nga chuta kunyiti nga yungu karu. Weso yunga mwakusuwa kongi eni alimu. Pati ndi kiyo meme. Then you keep where Muti or Guruko is in Bala. Oh, Sebufu Network Kutawanyiza, the Mogezeko, Tsorokwanga Tori Ziganya, Burundi. Hello, Seruganda. Chi, and Yakutima Chumachan. Kamfunono. Hello. Baba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ola Ali mnalo wewe kaenda baba. Yes baba Ali. Wacha mlamusi zanyo. Nangu kulala. Wacha mbate nkaga sabanso ke mutume. Eh. Nti abana bana abakuandi so kufuna kadi. Ruto liba atwanguiri tanga batuitamu. Mweka chiyolusi tubatize atoe wakungani toke ndao ni tukalubizi wamu. So ngawe kawempe mboko tubate tumusa batu tusize meseji yape. Mchuluya abana batu itanga munga iwa tushanga nga tulijesta linga. Sida kite mkama wangu. Okay, webali nyo. Ali muna luwero, kawempe mboko. Webali nyo, ali muna luwero. Hello. Seruganda. Ndaini yange mtieni WK na mokusu. Mwazi watu koze se Airtel. Hello. Mjukulu ya jajia muda. Baba. Mnani wali kumweleza. Wali kuuliriza. Onono mnani mnani uo Charles Ruwaza. Sindi leno tebe. Yes, ebo Charles. Ya, wanani sima nito niza yomu ame. Mkula iswa. Ye wali kula mbula songa jo. Na. Era fetulindi mito yuna kuhuencha haa polisi ina jetugamba kubangi nsonga tunana kukusukua ita mateka na vionda wewe walikuweleza Charles Ruwaga mwitundu hebi entebe bana entebe batula bile ubeba za ukuli la pale FM. Hello. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi mkia vana vangi je tulio liyotia aja tisemu genze. Niburu onji mwana angewali tumkulikia ye masaka. Amina ajati. Njo kere yali unalisima mtu muna salaru ila vanina angina ya anda wawi. Nae waifa. Oinacho mbuza lero ajati waiswa. Nge wana ya buna salaru kwa saa alai katina na chamubuza wabula. Eka tutunule kutunuza wana wawa chegira beya ulido kubeviti wana wawa yae. Webali nyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Webali nyo. Ate mwana tu hajati yao njini wabadi. Baga mandi chiso chambuzi chile kerero mbazi. Chile kerero musi. Omusi. Chitunuli do mbazi. Father se mwogere liye ya bulida. Ye ya gamba. Nti. Aba kule mbeze. Balekero kuba no mwudu. Ya kule mbezi mlekira ukuwa no mudu
okukavula kino wakavula kire wakavula kire wakavula kire era n'abasaba baswaleko n'agamba toyinza kubanga waine enkumbi kabala nekola wenosigazako muyini olw'obusente busente kyobo miliyoni bitano kakati ne Father TV ayongeddeko n'agamba nti lwa bifo Mau yagenda kati minister kati nempuga alimede kuwa commissioner kati ayinzo gane chifu babo wa commissioner dragging the down integrity ye kwa binobyo nakuza yo milioni bitano naye kuva nokuva kuwa commissioner kati bagenda kakamukake yali abwereddwa omukisa nga yetonze mbatono n'abangi bamukirize tudemo tutambule bajita pale fe obayo ntegede bulungi nkufunye bulungi so awe wava enjawukana era teyinza kuba nti it is a struggle njawukana nti banaffe bagenda ne bafuula offices ensuku era ne batekawo competition mu bo ani agagawa dokusinga munne ani azimbye somero ani aina supermarket eno wano ani aina kiri wali kati abakulembeze buli omudda mu competition yeyo offices amwe ne zifuka olusuku omulamu agufuka selfish waiso tusibule gwanga egwanga njagala kulisibula ha luli idiskate nde sati kumachana jamba lita kumuliyama ila singa Fiona siso ni mu Amerika e Colorado mlamu wange teyabiyingira mu chichi tinga ganti naye kati muyo program mwina mwajitwala Kayongo yanera bila ngatwale Kayongo abade nabe moto kaba mugoberera hey. Kayongo ngaba mugoberera naku naye atambula ayamba de bikofira naye ngatumi denyo idiskate ndi tukumi denyo ne Fiona season mulamu wange ne bana Uganda bonna machaga lero ntegedde ko kuvewa mugana ange Suman Sentongo yakomwa kuve South Africa sinafuna na mkisa kusinkana na you can imagine netufiridwa muganda wafe Oman nasoma na ye Masaka tebandeke Oman kitalo nyo kitalo dali take junge sobole kuja kubegatako mukuzika ku muganda wango yo abada akolera Mengo era nsaside nya bantu mwe naba tunda ospe ye Mengo kuloko virwa ko tebandike Oman msajja wafa bado mukaka mwenyo tusasira bona bali mbulumi njagala kutumira ko ne mama mkwano gwange bismila abadde mulaga o mu 6b nawe kutumide ko nyo ntumide ko nyo bajajangi Rose na batanzi Aunt Josephine abantu bafe bano olusibe tagamu nayi nabo nituwa kuvaka aye nga hii discutend na mkomenti asoka kuvwe mwebale nyo mwebale dala wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu tubonaga nenche busoga isha Allah na ya teda hawa uliza pale FM mwetuva wano ate tugenda kuba weleza kubalometa okay. Okay, bajita pale FM chikumisamba kamuza mwinda ekula eriyo muntu wabulijo oyabadde amyoko mwogezi w'ekibiina kya NUP Alex Waiswa mufumbiro abadde betaga statement ajiba wadde songa muziwulidde tuwali kye tutayogeddeko ebisigadde ndoza tukwatagane Mungu wanabakiriza ze muzukulu wa jajabuda Kayongo Hakimu.